Oluvannyuma lwa Dr. Ssemayanja, Minisita omubeezi w'ebyettaka, okulagira akakiiko akalwanyisa ebikolwa eby'obuli bw'enguzi mu maka g'obwa pulezidenti okunoonyereza ku ndooliito z'ettaka mu munisipaali y'e Kiranda Nakawa, abatuuze gye balumiriza poliisi okuli bagobako olwaleera zeeyo. Abatuuze bano bakubyalo bitaano okuli Acholi Quarters, Kinawataka Katogo, Kireka Beth Island n'awalala, nga bano baddukira ewa Minisita Mayanja nga aliira agenzeeyo okusalawo eggoye ku nsonga eno. Akakiiko ka Brigadier Henry Isiko kamuwadde alipoota ku bibazudde mu kunoonyereza kwe bakoze, ng'era enaagenzeeyo okugisomera abatuuze. Ssentebe wa Kireka B, Kirabira William, asobye omubaka wa bassentebe b'ebyalo n'ategeeza nti amayumba agasoba mu 19 ge gaamenyebwa poliisi. Kusookera ku kya Kireka D, LC 12 akatundu ekyakayitibwa Thailand, ne tubeera n'Acholi Quarters. Omubaka Ronald Balimwezo alopedde minisita olumya basentebwa bwe balimu mu kiseera kino. Nojja n'omenya ennyumba ya Munnayuganda nga talina waakusula. Eteeka abadde kino mukiwulire, muyinza obutayagala kiwulira. Gavumenti mu constitution esobola okujja ku ttaka ne weribeera nga liriyo, kasitebeera point number one ng'ekusasudde ssente entuufu. Joel Ssenyonyi akulira oludda oluwabula gavumenti asabye Minisita Mayanja okubaako n'ekyakolawo okuba poliisi abanyigiriza abantu. Kakati ne weebuuza, poliisi naawe oli wa kibanja, ate kakati osazeewo okuleeta wano ekibuli oleese fujjo, ogobawo be wasangawo ab'ekibanja banno, nitugambe ekyo tekijja kubeerawo. Minisita nga tannasoma alipoota asoose kusasira batuuze olw'ebyo ebyabakolebwako poliisi, ate erina okukuuma abantu n'ebintu byabwe. Asomye amateeka agakuuma ab'ebibanja nga basirikale abeenyigira mu fujjo lino balina okukwatibwa. Abo bali si bapoliisi, baba balina kukwatibwa, bakwatibwe basibwe. Oluvannyuma alagidde bonna abagobebwa ku ttaka lyabwe baddeyo ekisanyuludde abantu. Abaaba badde bagiddwa ku ttaka lino bonna bagenda kuddayo olwaleero. Minisita bakulembeddemu okubazza ku bibanja byabwe ewali amayumba gabwe, era abatuuze ne bamusiima. Omusasi waffe waviiriddeyo ng'embuutu zisindogoma. James Magala yakusakidde eggulye lino ku Lwabukedde TV.